Seba seba ne banyabo mwena abali ya batuliza ku radio ya fe ene nganzi tuli mu week wakati mukulike yo mu weekend digi nyo ebigenze maso mwaulide nchuka chukeza genze maso mu maje ate na maulida malamanji nyo electoral commission egamba NUP kare ya radio yo mwejive kwa nebila la binji nyo yogela kona afe kusimu otubulide ebigenze maso mu weekendo obamu weekendi obilo woza kochi aseno na yo ya wangu de FA beba champion norecho yogela kona afe ate tugende maso ne show aleksimu asose hello hello wanjisebo pregnant Chuleng. Ha. Banso nyue. Sigene le desevo. Gena maso. Mukama akuwo mkisa. Gena maso. Mukama akuwo mkisa sevo. Gena maso. Nze chulenge Piriton. Omuvuzi wa taxi wa ninansa na kuyesu amala. MP to B. Akabonero kisimula sabun jangwe taulo nenapi yesebo twakizudde nti abakyala benansana waliwo ekibabulako okubeera abaggumivu ne tusalawo ku bubonero twongereko half petty Kiyamba abakyala b'ennansana okubeera ne bbugumu. Naye ate bwe baba beetaaga bbugumu lwaki tobataddeko jacket? Anti eyo ebbugumu abasajja b'ennansana si lye beetaaga. Naye kiwulenge. Promoter. Ate si gwe weekubidde essimu leka njogere. Naye anti buli. Bannange. Gwe buli ky'oyogera anti kino obuzibu buli kaseera ebintu byo. Ayagala okugweddalu ne bombuuza gena maso singa neesimbawo ne bampangula nzikirizibwa okwetuga ekirala omukozi wa waka gwendeetwa okunkolera singa wayitawo eddakiika n'adduka mu luzungu Oyo kwe bayita minati meidi. Ekirala. Ekikopo kya aseno. Kye yawangudde. Ani anaakinywerangamu. Era lwaki tebabaweereddeko ttule. Oyo Kibulenge MP2B Nansana. Basebo ne banyabo katufuna omulala. Ali ku simu yogerako naffe. Hello. Hello? Hello, presenter. Wanji nyabo. Nze Mama Joan wane zirobwe kufamu ya majanja. Yes, Mama Joan. Nsaba government yetu yambe kubawagize ba Arsenal. Hey. Kuli timu yabwe bebe kendo okusamba. Prophet Mbonya tubuli robe genda kuwangula. Awo buli muwagizi wa Arsenal atwalibwe mu kkomera. Paka wiki lwe gwako. Chichicho. Abakulu batubuzizzaako we tuwummulira tetukyebaka boogera oyinza okulowooza emimwa gyabwe girimu roboti olaba akakopo k'okukyalo kabaleekaanyizza kati olwe banaawangula walode cup oyo omusajja eyasse maama w'abaana be ekiteezi mu ntiisa yabadde ku ddaala omuzungu lyayita emotional zeroxing era nze ngamba nnyo abakazi okwegendereza kubanga abasajja bangi eyo levo kwe bali kiki ekigivira ku ki ekigireeta stress singa omusajja sente zimubula zeroxing n'abasajja obutaba na maanyi mu kisenge kibaleetera embeera eyo era solido y'abakyala awo we yali anaatera okutuuka taba kwekwata power max singa yatuuka dda mu mbeera eyo gavumenti esaana kuvunana King Michael Wakulimba bakazi. Sebo ya imba mbu kwata kwata woya gala avaroke la sirina. Katubuyo wa mkoba mungu. Landi rodi wa rokera. Ayagala sente za rent. Bayimbi kwevu za magezi. Eyo rento sinasi ye mutawanya.
Ate nsaba ab'obuyinza batongoze amateeka agafuga ba side dish. Omukazi w'ebbali talina kugejja. Bwagejja aba takyali side dish. Wabula side luggage. Side dish talina kuba muddugavu. Mpozzi nga musawo wa kinnansi. Omukazi ow'ebbali olina okuba n'omulimu. Tosobola kulemererwa kufuna musajja wuwo. Olemerere n'okufuna omulimu. Possible. Side cheek talina kuba mulogo. Kiki ekikuloza gwa akanyenye enkule? Nze nannyini muntu sinnaluga. Gwa akatunulanga enkasi y'okumwalo gw'ekasenyi otandika obulogo? Awo oba olina intelligent. Omukazi w'ebbali alina okuba ng'anyirira. Mpulira. Newunya abasajja bwe n'okwana omukazi ebbali ng'afaanana ng'ekikere ekirina ulcers. Sebo osanga omukazi ng'anyirira ng'atunula bulungi kungulu naye ng'okunaaba atukule kwa mulema nga tasobola yadde okugula kasha na gentobooshi kamuyamba okuvaamu akaswa akalungi. Kantwale omukisa guno okuyozaayoza Brigade ya Flavia Byekwaso. Byekwaso Flavia. Abakyala naffe twalowoozeddwako. Naye pulezidenti okukola enkyukakyuka mu magye oluvannyuma lwa bizonto okukwatibwa. Mu luzungu kiyitibwa paparazzi. Paparazzi. Omuntu okupapala. Kati ani abadde apapala? Bizonto oba pulezidenti? Ani kubona? Naye bannange, musajja gw'olegesa bulala. Simanyi omumwa gwo guliko free to air. Kaseo ne banyabo, oyo mama John, nga bulijjo omukyala wa bigambo, ali ku simu, omulala ali ku simu. Mukuru! Wanji sebo? Nze matali sisolido y'abakyala wano mu ndeeba, omunyu wa Power Max. Yes, Matalis. Kitalo nnyo eky'omukazi eyattiddwa mu kiteezi, mu bukambwe nga n'abaana balaba. What a sad day. Kibi nnyo. Bannange abantu balabika balina ebitambo ebibatawaanya. Nga tetumanyi. Omuntu singa akugamba nti nva mu maaso. Gwegayiridde mu viire. Tekiyamba gwe kusigalawo n'akuggyamu eriiso. Ate nsaba abasajja bwe tuba tunyiize tugendeko mu nsiko. Eyo wabaayo emmese. Wabaayo ebibe. Emisu. Enkwale. Kale tugobaganeko n'ebyo. Genda mu kibira. Yombako n'enkima. Onaagenda okudde ewaka ng'okkakkanye. Mazima. Muno mazo kumuta ate wekwe kakati yadduse eki. Abeerewo. What a fool. What a fool. Nze omukazi bw'atandika okunsojja. Yes, n'atandika okunnangira nga muviira. Olagawa. Nga neegendera mu looji. Nga mulekera ennyumba asigale ng'ayomba n'ebisenge. Ng'oli wa bubadi. Sebo abasajja luli bwe baanyiiganga nga bagenda mu bbaala nga beenywera ku bidde. Abakazi olwanyiiganga nga beegendera mu kkanisa. Kituufu. Nange kati nkiwagira gavumenti eggule ebifo ebyo. Yes. Nawulidde Electoral Commission ewarninga aba NUP. NUP. Ekibiina ekipya. Kujja kale emyufu. Ekibiina kya Bobby. Nze natiddemu. Ate lwaki? Omuntu takyalina buyinza kukkala. Okimanyi banaatera okutugamba tewabaayo omuzadde addamu okutuuma omwana we erinnya Kyagulanyi. Nga banaatuuka batyawo tetuli. Naye ani atuloga? Okimanyi tunaaba tuli awo nga wavaayo ekitongole ekirangirira mbu tewakyali muntu yenna akkirizibwa kussamuka. Aba opposition banaatera okubagaana okunaaba. What a joke! What a joke. Owaye. Wanyi sebo. Ani mukyala wa Brian White. Sebo ulidanga nako simumanyi. Tabanga ya muleka ye yitari. Owaye. Sebo tegeera. Neema zimateri ya inza tugambira president wa yitari. Kuchima musajja we Brian White. Monkore ya koma sava. Sava sava. solido ya wachala. Wasebo ne wanyabo. Tewera vila ntiabamu kubantu abateka mshano ensimbi okulaba ngegena maso. Ye Barren Secrets abayamba abachala kunsonga ezechi senge. Ali kusimu. Hello Sebo.
Wajisebo. Ninze susu majiki wanebugembe. Susu majiki. Singa. Hey. Government yetu wakawunga. Kano. Ani yaba mwene kumumaka. Iye mwembi. Musada oba mukazi. Mwena nchi wa government yeweka wadimu. Enama uliragali yonkukobe leti makala muwaire. Atiru achi. Omusada ya jire ya yonona mukawunga akapiaka wetuku. Kanu government kikeya muwaire na abantu bomu makage ya kapamu. Chigambo choko seza. Luachi. Baba ile bali muka luanira. Omusada nga alikuenda bafumbe kilo isatu. Omukazi nga yenda bafumbe kilo ndala. Ko omusada titombo nanga. Yeah. Bobango olobi okukafumba kilo dendi kuenda. Fazali kakakole kwe mikoro jato inkono nemu. Katyo iyo bajamu vunana musango chii. Why? Enanga ya natu gamba ndoza. Muna. Wanjisebo. Eno pata ya NRM mwekoze sakala ya yero. Chemvu. Elanga tibende la kuidala ulira kukala ya red MUF. Katiruati bwe baba jakulo ndabe simbie wakukadi ya NRM. Yesebo. Akaluluka iwe baketa kamiofu. Susu magic. Chibuzo chicho. Abatu ulirize chibuzo cha susu magic. Yes, ingandi ya magic. Hey. Chapati. Bidandari. Maido. Duma. Na gaita kune chena andachangenga chisa vuburu unji. Yes, echo government iche yetu okuli ya musi olukwe.